Hey guys, so nina kunyumiza ku ka story mbadde awo ne muwala wange sinze muzaala but ayagala nnyo okumpita baaba. So muwala wange ono baamuwadde ekifo mu university emu but background like family si yengagga eri awo and my dear girl, I love you so much and si kujja kuwaneno ku internet kwanika buziinabo but I'm driving a certain point gyensuubira mbu nno efuuse ekizibu mu ggwanga. So ne mubuuza, twali twogeramu ne mubuuza no naŋŋamba munno agenza ku Prayer Mountain kusaba. Ne mugamba like yabadde ng'ewaka like tewali kyakkola, tewali ssente like n'ebya course bikyali awo bwe bityo mukimanyi like ng'oyiseko mu eyo embeera nga like buli gy'otunula waliyo kizibu, buli direction gy'otunula waliwo kizibu. So that's the sort of situation. Of course tukwatizaako wonna we tusobodde ne bannange abalala but yeah like waliwo ebizibu byonna by'otasobola by'otajja kusobola kugonjola completely for someone else kubanga nawe okyalina struggles z'oyitamu. So nga muwala wange ngamba agenze ku Prayer Mountain ne mugamba si kibi naye kati nga bw'ogenze ku Prayer Mountain like ki ekirala ky'okoze. So ne twogeramu awo bingi awo naye ki kino ekindeetedde okuleeta vidiyo eno ku channel kubanga like obeera oyogera ku financial literacy like remember it's behavior. Sigenda kujja kusomesa like sente zinvesting like bingi ebikwatagana n'engeri gy'okolamu ssente n'engeri z'olabamu ssente like so many things are connected. So twesanze mu situation eno mu Uganda mbu nno. First of all, Uganda is a very, very spiritual country. Spiritual in that tulina eddiini neweetaba ddiini yokka mbu nno oli musiraamu Seventh Day omulokole mukatuliki like n'abali mu byobuwangwa like Uganda is spiritual. Buli omu kumpi kizibu nnyo okusanga omuntu ng'ali atheist mu Uganda like percentage eyo ntono nnyo eri mu 0.00 something. Yet mu nsi ezisigadde osanga nga like ebya Katonda babigenda kitono. So osanga nga percentage y'aba atheist yo yeeyongera. Atheist like abantu abagamba mu Katonda taliiyo just kyonna ekikubeerako kibeera gwa kyereetedde like Katonda talina play mu bintu by'okolamu. So but ekintu kyonna ekyekubeera spiritual mu Uganda kituleetedde obuzibu mbu nno omuntu kimwanguyira nnyo okubeera nga buli kimu ekimubeerako buli kimu kyalowooza like tetulowooza nnyo like our plan B is never what have I done about it oba kiki enkozeewo. Our default position is always baakusabiddeko ogenda bakukolerewe bati wagenzeeko ewoono like ever like ebintu. Yes, this world is so spiritual and sikigaana and sigaana bantu kusaba. Ndi mukyala mu Kristaayo ne Bible etugamba tusabe ku buli kimu like Bible tetusalirawo mbu nno saba only ng'ofunye omusujja oba saba only ng'olina ekizibu ekigwamu eno bracket oba saba ng'osanyuse oba saba mu nnaku yokka like nedda. Bible etugamba kusabira buli kimu wabula Bible y'emu n'etugamba Katonda awa omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Lwaki awo lwaki tetwagala nnyo kugendawo? Lwaki I feel like sometimes tufuna nnyo safety to defer our responsibilities to God than actually taking ownership mbu nno okay no situation Mukama nzikiriza muno Mukama w'abeera akuwadde amagulu, Mukama akuwadde emikono, olina amaaso galaba amatu gawulira, oli mu nsi like
there is a reason why mukama yatuwa all the factors of production ezitwetoolodde mu nsi tekitegeeza muno gwazi owninga wabula oli mu nsi eriko ettaka erina amazzi erina abantu like all the like we have energy energy as in sources of energy and all these mukama teyabikola by mistake. Otherwise singa buli kimu kyali embu nno ogenze ku prayer mountain osobola okuba tolina ssente waka osuleyo osiibeyo like what is your motive? Is it that ogenda like oyagala mukama atonnyese ssente zive mu bbanga zigwe ogenze mu ku prayer mountain osiibye mu kanisa kino eno ngenda kireetera nnyo mu direction y'abalokole kubanga bentegeera like eddiini ezigadde zezitegeera so like what do we expect? Tusuubira mbu nno ogenza osiibye ku prayer mountain without doing anything muno mukama agenda kutonnyesa contract ng'eriko contract gwe CEO kati wa MTN gwe Governor Bank of Uganda Museveni asayininze already ng'ekyo kiri mu mannya go. Is that what we go with like expecting? Kuba bana eno enjiri ebuuliddwa nnyo mu bifo eby'enjawulo like tulina abasumba abavudde ku nnono za Bible and then we are forcing people cause kineno like olumu oyina okukitunulamu ng'olaba like kiyambaani kubanga abasumba banene abamu like the more numbers they have in their churches like buli kaseera waliwo abantu abasiiba ku church of course they are getting free help kubanga osibye ku church obugenda kubeerawo bagambe seemolaawo yambako waneeno kirungi nnyo okuyamba mu kkanisa but most of the times tukirabye embu nno buli woosiba ku church there is reciprocating kitono nnyo mbu nno kigenda like obaddeawo like olina kyokozawo ku church muno pastor akutte ku ssente because someone has to do that job like the church has to be clean and what and all that money ezisasula emirimu egyo girina okuva mu kkanisa yes olumu kkanisa zaffe zistrugglinga ne ssente but there is a lot of misuse of funds and people need to be paid which is another topic for that but nvumirira kinene ekya omuntu okugenda n'asiba mu kanisa nga takozesezza resources zonna z'ayina mukama z'amuwadde n'asuubira mbu nno ekyamagero kyo kigenda kujja showing up randomly or like I believe in miracles. They happen. But then this thing of Sagana cheat unrealistic. Wanga miracles are unrealistic if you read into them. But these things of deferring responsibility and not wanting to utilize your talents, your strength and all the resources mukama zaakuwadde n'osuubira mbu nno gwe ogenda kimuleka nga okay mukama genda obisorting. Gamba mukama ndi mu kunoonya mirimu nvudde ewaka nga sina mulimu wabula zino link like nvudde waka nga nsubmitting applications ataano nzisindise mu company eno kati ndi ku prayer mountain ndi musabira applications ezo ziyitemu wabula binene ebyokugamba muno ogenze straight ku prayer mountain and then somehow magically some random number is going to call you and give you a job byebyo bibaleetedde okukkiriza mu oba okubeera manipulated kubanga jjukira buli bweteeka mu situation ng'eri I would say it's like a compromising situation or can I say compromising? Like obera toyina same situation gyolimu gy'ensonga the ensonga lwaki people can easily manipulate you naddala our religious leaders they can easily manipulate you ng'oweetaddemu eyo situation akulaba ku church olunaku olusooka olwokubiri olwokusatu muwala n'omulenzi nga ali nnyo waneeno biki abeera awo n'akusindikirawo asha oya ali mu kukola kyawo like and then you give them like some background story agamba ali awo ali mu kunoonya mulimu anoonya ssente asaba mukama amuwe omwami asaba mukama amuwe visa biki like such situations the moment you find a manipulative person n'omuwako that just that hint you're in for a long ride
And then they'll start giving all these funny prophecies. And before you know it, like you're just messed up. You know the stories, things happen in our churches. So njagala omuntu nga sooka olabe abantu bonna betutunuulira mu Bayibuli, tandikira ne ku Saul or Paul, Apostle Paul. Like Apostle Paul yatuuka like mumanyimu ezo letters zawandikira different churches nagamba neebaza Mukama mbunno kumwe tekulyandabire, otherwise you would think mbunno bineno bambi bagamba oba kireka, I'm just requesting for favors, but that guy was actually working to support himself, and it's clear in scriptures. And he was serving God, wasn't he serving God? We got so many letters from Paul. Look at us ladies, like tusoma nnyo ku Ruth, tusoma nnyo ku Esther. Like those people are not just sitting and waiting on God. They are praying, they are trusting God, but they are doing something. N'emikono gyabwe ne resources Mukama z'abawadde ne connections Mukama z'abawadde. So nawadde muwala wange example ne mugamba okay, tolina ssente naye otambudde mu maduuka ago agakwetoolodde n'ogamba bannaye nze nsobola okubapangirako amasa, nsobola okukirininga amasa ago mpaayo 15,000. Ogenda ku like mumanya amaduuka mangi agali disorganize, kati oli atuuka nga maybe agamaanyi tagalina agapangulula amasa, jayo nabbuubi kolo kyachenjinga display, wabula nga talina na ssente zisasula muntu wa buli lunaku abeezaawo like ng'amuliko omusala, wabula asobola okuwaayo 15,000 olunaku olwo lumu omupangire, at least ezo 5 ozikoze n'ogenda ne ku dduuka eddala. Like abantu, like I feel like simanyi, like right now I'm in a situation mbunno, as long as nina emikono nina amagulu. Yes, there are some jobs that are tough, kwoza ngoye z'abantu. Yes, it's tough, but if that's what it calls for, like ngenda kufunza kufunza esaati yange and then nkutamemu eyo Benson just to make a living than exposing myself bully to manipulation. Jawala sagalira ddala bwavu bukumakinga or you can't think straight. Osigala mu like n'omuntu akuwa advice obeera olaba nga kudaalira, like obwavu bubi nnyo. So yeah, I think more like omulama gweno video ndi mukugamba there is a certain gospel ebuulirirwa mu Uganda egenda okusibira mu bwavu wobeera teweegendereza, naddala nga okyali muntu ayagala Bible bagikunnyonnyole, bakusomere Bible, bakuwe interpretation, bakuwe application, like obeera okyali you're exposing yourself a lot if you're still following that kind of direction. We have to attend church. The Bible tells us to attend church. So I'm not telling you to get away from church. Sikugamba mbuno tosamba nti okitiibwa, sigamba mbuno toddamu kusaba, sabira buli kimu. Wabula kozesa resources Mukama z'atuwadde, lekeraawo okulowooza like we're making God be like a genie. Babaita genie, like someone who just makes up random things, and then you cannot manipulate God. There is no amount of tears you can ever cry to manipulate God. Yes, you can be desperate and emotional in God's presence. Wabula Mukama tagenda kugamba mbuno oyina essimu nkuteereddeko data. Why aren't you using opportunities? Why aren't you using those opportunities I've given you? You have friends. Have you reached out to your friends today? Abamu, yes, we can't reach out. Maybe we're feeling desperate and not desperate, shy, or we don't want to be minimized. And nenkubuliro tuka mu some desperate situation ensonyi n'osooka ku bbali n'otandika okunoonya solution egenda okujja mu bwavu. Omuntu ng'okyanoonya ssente ng'okyali bubi, ensonyi osooka n'ozidda wabbali, like buli w'otunula olaba nze
Like I thank God for the situation I'm in. I don't think I'm struggling to find what to eat, but I'm not where I want to be. And ekyo kindeetera okugamba okay, leero lukedde. Mukama zino resources zampadde, gaagano amagezi gampadde, thankfully guguno omulimu gwampadde. So ebyo byonna byampadde ndi mu bikozesa ntya okubeera better. Okulaba mbunno ngattako ku kumanya kwe nnina, ku ssente ze nnina, like, and then how am I going to be a blessing as well, because that comes after. Yeah, mu Mukama byakuwadde. And I want you guys to, like, mwe abakkiriza mu Bible, njagala musome like you have to read this parable over and over again until it starts making sense to you, because that is a parable I'm moving with, and I think I'll do another video about that. The parable of talents. Mukama tewali muntu gwe yakola nga tewali kyamuwaddemu munda. But then twesanzenga, like, there are so many people who are going to die with talents God gave them, and mujjukiremu eyo parable teyabawa byebimu. Omu yamuwa talenti emu, omulala n'amuwa 3, 10, but guess gwe yaweemu yagituulira n'agiziika, and then it didn't multiply. It's not your, like, your duty is to, it's not your duty to multiply, like God multiplies. So whatever, he gives seed to the sower, and so he gives you that seed, it's supposed to multiply. So he's expecting you to sagala gamba mbone ensigo gisimbe wabula, and I don't want to say put it in action. I don't know the right word to use in this instance, but just don't sit on the resources around you. Totuula ku, like, newe kaba katono nnyo, olumu twekomparinga n'ogamba oli asobola okwogera, oli asobola, like, ayina eddoboozi maybe lisobola okuvaayo bulungi, nze sisobola kukola kino, sisobola kukola kino. Tutunuulira nnyo ebintu by'otasobola than gwe by'osobola, like Mukama by'akutaddemu. And that is not the whole purpose of it. There is a reason why Mukama yawa abantu different capabilities, different one. The only issue is Mukama kakuwadde katono n'okatuulira, oba notaka implementing effectively. But I don't want to call it implementing, but then do something about whatever God has given you. Change the create a mind of video. So tulekera okwetuulako. Resources Mukama zaakuwadde zikozese in whichever form. Obeera gwe toziraba, like buuza omuntu, like bantu bangi abasobola okuwa feedback. Bantu bangi abakwetoolodde, gwe tuula n'omuntu omugamba omanyi, yino situation yange neno gap ki gy'olaba gye nsobola okuyutilizinga, ki ky'onsobola okukola okwejja mu situation gye ndimu. Assessment kati simanyi, mwagala mbakolere tool esobola okubakolera assessment, oba esobola okuwa like thought process. I think it can help, maybe like mwabata, like people who are not privy to those kinds of people, just a core. And I think I'll do it. Actually, let's see, mu week ya wabera oyagala nkuwe free session okugoinga through just thought process of Miriam, this is my situation, kati resources kize nsobola okukozesa okwejja mbino. Wabera oyagala free session, genda mu comment section, at least ntandikire awo newe nyamba abantu 5 just okulaba nga twejjamu eno situation eyoku expecting a random things falling from heaven. That only stopped on manna, like manna falling from heaven when Israelites were moving to the promised land. Wabula kati tulina all the resources necessary. Batuusa baguza whatever waliwo nane ebintu bingi ebihappeninze mu our born again churches, like batuusa baguza magic holy kyovula atugula nnyo zi holy water, holy bichi, holy diamonds. All those manipulative tactics are because twagala ebintu ebyamangu without wanting to actually use the strength God has given us. And that is where the true worship is. That's where true worship exists. Size babuulira njiri.
wabula banneekozesa Mukama kyakuwadde. Mweyo parable, like at some point we're supposed to get answerable to all the resources, all the gifts that God has given us. So kati ng'ogenda kutuuka ogambe Mukama nze wampa talent bweti ne bweti nagiziika wabula ne nsalawo okugenda ku Prayer Mountain ate nsaba eri bwe yampa ate ntandike okusaba otandike okumpa results that would have come out of gifts ze wampa had I implemented them to get me the gifts I want. Kitegeerekese ogenze ew'omuntu Mukama akuwadde ensigo kiro y'ebijanjaalo agambye genda ogisige wabula ogituddeko ogambya akangitereke mu safe wabula otuddayo wa mukama wange nkusaba njagala eka z'ebijanjaalo 5 ngamba gundi nakuwadde ensigo like oziteresa ate oli wanene oli mu kunsaba buli kaseera like does that make sense? Waliwo ebintu bye tutuulidde yet we have all the resources around us. God has already given us. Maybe wogenda Prayer Mountain kati gamba Mukama azibula amaaso go akulage biki by'otuulidde by'osobola okugyamu ky'oyagala oba ky'ayagala ofune. I think that is another homework I can leave with you. Yeah. So I hope this video has given you some thinking process. Omuntu ng'okyali awo nga gwe default position yo ya expecting random things to fall from heaven, please go back to the thinking board. Ku Prayer Mountain dayo lekera obutagenda but bwoddayo making sure waliwo ky'okoze actually or applying it emirimu ogenze no sigena kuwa like list ogiyina making sure waliwo ky'okozeeko wero saba good health making sure okoze exercises and you're like okay Mukama nziruse kilomita emu kubanga bangambye ndiyo base ndekedda okulya sukali kubanga bangambye nina diabetes ndekedda okola kineno ne bwekiti kati njagala omukono gwa at least gubi making effective oba making efforts zentaddemu okubeera nga producing results nebinene byokudda mu kanisa like olemedde ku sukali gwalina diabetes and then you're expecting God to just magically heal you. Kikola amagezi size bayombesa bannaye but thought process here there is a gospel gy'olowooza mbuno ntuufu naye genda kukumira mu bwavu. Okay, that's me for today. Bye.